Bobi Wine olwaleero abadde Ssaabagabo n'entebe. Kati naye ababeera ku Ntebe Road ndowooza mutegedde amaanyi ga Bobi Wine gavaawa. Nze sikirumamu bwe ayiwaayiwa abasirikale bangi nnyo, si bapoliisi si bajaati, leero ndabye ne ba Air Force CSFC go hypinga Bobi Wine kubanga Entebe Road jama abadde mungi. Nali ku bibye ni mumulemesa kugenda mu bibye kubanga ngu mulowooza agenda kugoberera Bobi Wine. Kitegeezo y'omuntu gwe mulemeseza kweyongereyo mu bibye mugenda kuleetera kulowooza lwaki batugana kutambula kubanga ati mugenze ni muyimiriza abantu bali ku byabwe beebigere. Naye simanyi lwaki kubanga sawa zino bendera y'eggwanga national flag ogisikambula ku muntu lwaki agikuta giwanise bwati n'ogimusikambulako. Juzi wali Kawempe twalaba embwa egisika ku muwagizi wa Kyagulanyi. Bweba Katikkiro yagambye, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga naga kirungi kutambula ne bendera eyo. Bobi Wine yali mugezi nnyo kubanga mwalowooleza ku bukofiira Red Barrett ne mulowooza ngu ajja kujja ne ambuleera. Ambuleera yagiteeka eri najja ne bendera. Kati bendera y'eggwanga kyenyini kye yali ayagala ata ali kumubakozesa ensobi. Bendera y'eggwanga mutandise kugiraba nga ya Nuupu nga ya Bobi Wine. Lwaki bendera national flag, Uganda national flag utandi ojinsika kutya Dewa na kati kizibu kikiri ku bendera y'eggwanga bana mweddeko bendera ya ggwanga si ya Bobi Wine. Bora gitaddeko muleke bulisa gende kubanga Kiruzogane yatusabura kati identity fe ba NRM nawe mutandike kubeera ne bendera y'eggwanga. What's wrong with that? Kubanga mutabeera nayo kitegeeza mukirigarayizinze ngu bendera y'eggwanga ya Bobi Wine. Anange ze munsobera kati oba omuntu akola atya kubasomesa ebintu bino. Nimwerabira ngu omusajja Robert Kyagulanyi bye yali ayagala byonna mu bimukoledde atataddemu n'amaanyi kubanga yali ayagala mwogere ku kalulu, mwogere ku
kubigenda mu maaso buli omu buli kyanaasongako ajja kubeera ne influence ku kintu ekyo kubanga kambabuulire olwaleero Bobi Wine n'agamba nali nabalimba kubanga bagenda n'okutubba akalulu okuwonya obulamu bw'omala kulonda dde waka ate mukyusa nemugamba ffe nga ba gavumenti ne NRM bwe mumala kulonda musigalewo nemwe mwenyini mubadde mugamba mumala kulonda mudde waka oh my god yewe kati what is the matter what is the matter wa jamen naye nze kyembadde mbagamba nga bw'olaba omuntu asobola kwogera ku bintu ebimunyigiriza bw'abyogera taba opposition n'obubonero n'okukwata ebintu bendera bukofiira tikikufuula wani wano tubeeremu n'ensa kubanga ekisooka obwavu bungi nga bwalaba omuntu agamba obwavu buno kagende nebuzaabulize mu betting kyekyo kyennyini ekijja kubeera n'omukugoberera Robert Kyagulanyi buli waaraga ate bateekamu n'akasente oba omwagala oba tomwagala ninawe mbadde oba mwagala oba tomwagala ayina bamwagala nnyo ninawe mbadde enyimiridde omusirikale n'ansanga omusirikale munene mu ggwanga n'atunuulira abasirikale bane n'ababuuza mukola ki wano omusirikale abaddewo Lieutenant Mulamba n'amugamba tulinze omukulu n'amubuuza mukulu ki tulinze Robert Kyagulanyi naga lwaki mukarakara ne mundu naga munange tuze kumuwa security naga kati emundu ezo zitutiisa naye mwenyini kano naye agambe emundu ezo zitutiisa lwaki mutuleetera entiisa ne bambi bana abasirikale abalala ono Lieutenant yabadde tamanyi ng'ono kano era anyenyeza omutwe n'agaa naye bannange what is this nitutambula n'anyumya nagaa laba kubuulire kano naga omusajja ayina abantu naga ono Kyagulanyi singa tibamutaataganya maama ensi yonna yandimukunganyiddeko nimubuuza lwaki oyogera bwoti naga bolaba nkubuulire muganda wange bennyini abagoberera muzeeyi mu nsiko ku myaka emito be bama bagoberera Bobi Wine ku myaka emito